Baine yayogerera amakomera. Olunaku olwaliro tumulina wano ku Musevenomics Conference etegekeddwa okusobola okuba nga tetwogera ku bintu ebyenjawulo. Afande, ekkomera institution gyoyogerera kyekimu kuba ekintu abantu kye basinga okuba nga beevuma olw'embeera gyetuwulira, abantu batulugunyizibwa, abantu baleetebwa eyo mu byonna byonna byonna. Afande, oze wano ku Musevenomics, sooka obeeko kyotugamba ku nsonga eyo. Ekisooka, ekitongole ekyamakomera kimu ku bitongole bya gavumenti, kigwa mu minisitule y'ensonga ez'omunda oba internal affairs. Ate ngeri emyaka Museveni gyamaze mu bufuzi, era n'ekitongole kyamakomera yakisangawo era kikyaliwo, ate bingi byetufunyeemu. Infact tuleese ne documentary, nja giraba nga etambula ekiseera bwe kinaaba kituuse, kubanga bingi byetufunyeemu. Kutandikira tutandikira ku makomera gali 45, kati tulina 269. Abasibe ababeeranga ku rumandi babeeranga ebitundu 65 ku 100, kati bali bitundu 47. Ffe tukyasinza obulimi. Ffe tutegeka ensigo, naddala ezakasooli ez'abalimi, ebitundu 30 ku 100 ebiri ku katale biva eri gye tuva, lwakuba nti gavumenti ya Museveni era yetuwaki, yetuwa ssente. Tubangula abasibe abasuka 50,000 buli mwaka abafuluma, lwakuba nti mwe bannamawulire ebibi bye musinga okwagala okuwuliriza, naye exams bwe zijja nga abasibe bayisa ebigezo, ago si mawulire. Mawulire kulowooza oli wagamba nti ati bantulugunyiza, ne baba mutulugunyiza bweru, kasita aba ayimiridde n'abamakomera, awo wekitandikira. Naye bingi nnyo byetuganyuddwamu, kubanga kasente kagenze keeyongera, era netugula zi tractor, naffe abasirikale netubeerawo, tubeera ne zi duty free ne SACCO yaffe kyekimu ku bikulaakulanye. So, ebintu bingi byetusanyukiddemu, yadde tetunatuuka bwe twagala, naye tulina essuubi tujja kutuuka. So tugambe nti omuntu we baba bamukutte ne bamusiba, wadde abeera mukomera, naye abaako value addition emweyongerako nga lyebisira? Mu Uganda muno mukimanyi nti entebe zaffe ebibajje okutwaliza awamu ebya Uganda ebya prisons byebikyasinzeeyo. Bagenda ne China ne baleeta byabo ne bimenyeka, ebyaffe ne bisigala, naye abazikola babeera ki? Basibe. Ne bwogenda wano mu Kiyembe abatunga ebyalaani n'obuuza bulungi, muli banamawulire, bajja kugamba nti anti bino twabigirewo mu kkomera. Mu carpentry workshops byebimu, metal workshops, so bingi nnyo, bangi nnyo abafunamu. Naye nga bwe ŋŋambye nti ffe tunyumirwa nnyo okunoonyereza ebyo ebikyamu mufo ky'okutunuulira n'ebyo ebirungi ebiva mu kintu, kubanga omulimu gwaffe gwakwaniriza, kukuuma nakubangula basibe. Naye lwaki olowooza amawulire amabi ge gasinga okuba nga gasibuka? Kubanga ge mawulire. Bw'oba okkuse togenda kukaaba njala, naye enjala bwekuluma oba olina okukaaba, buli omu amanyi nti enjala ekola ki? Ekuluma. Yes. Okay. Obubaka. Afande, tukweyanziza nnyo. Tuyinza tutya okukendeeza abasibe okutambula ne bajjiranga obwerere mu makooti ne baddayo? Kubanga omujja mu kooti ti omulamuzi akagere kalwadde, omulamuzi alina birthday, taliiwo, teyeewulira bulungi, oli n'abeera ku alimanda emyaka Anti ebyo bitandikira ku ggwe. Weewale okugenda mu kkooti bw'oba toyagala kugenda mu kkomera. Webitandikira, wetulina okutandikira okuziyiza okugenda mu kkooti. Naye wotuukira mu kkooti, oluusi ebisinga biba byakoze ki? Byayononese, kubanga ekituufu abalamuzi nabo balina ebizibu byabwe, poliisi erina ebizibu byayo, olwakuba nti abasinga bo balina omujjuzo gw'empapula. Ffe tubeera n'omujjuzo gwaki? Gw'abantu abalya, abakaaba, abatuusako obuzibu bwabwe, ebizibu bye bayiseemu. So n'olwekyo nze ndowooza nti ffena wamu kitukakatako kuba nti tulwanyisa obumenyi bw'amateeka ne tukendeeza enamba y'abasibe eyingira. Bwayogerera amakomera mu Uganda, kikakatako okumanya buli komera we liri. Basement ya Muhoozi gye yagamba nalyo lyerimu ku makomera ge mulina? Kakati bw'obuuza ennyanja nti amazzi oluzzi luno lugajjeewa, oba obuuziza mukyamu. Ekirala, afande, nze kyemadde mbuuza. Oba obuuza kikyamu. Nze Eddie Mutwe namusinkana Masaka mu kooti gye yava, noonya yakugamba nti yali mu basement. Nze nakugamba. Genda ogenda obuze yakugamba. Ekirala afande, nze kyembadde mbuuza nga tuzeeyo ku kyamakomera, ogambye edda twali tulina amakomera ameka, kati tulina ameka? Ya, kuolwo twalina population yali emeka? Mzee Museveni yagenda kujja wano twali abantu miliyoni 13, kati tuli miliyoni 46. Kati wandisuubidde ki? Kati kyembuuza, okubeera n'amakomera mangi mu Uganda ebeera achievement eri eggwanga? Kubanga tulina okuba nti tukendeeza obumenyi bw'amateeka ne tuyamba abantu abalina okukola emirimu gyabwe.